Ndowooza katandike ku DNA. DNA nga kyo kigwayo deoxyribonucleic acid. Nyinza obutakiyingira nnyo mu byendo olw'ensonga kirimu biology mungi ne science, ate nga nze ebyo nabigwa. Otegeeza DNA gye batugamba gye tulina double strand DNA, kwegamba erina helix bbiri. Gamba helix mba ntegeeza egyo emiguwa egyo egyezinze giri emiguwa ebiri, obusaze obuzigatta bwe tuyita hydrogen bond, obuti bw'olaba makkati. Gye emiguwa gy'olaba egyewose mwe tusanga kye tuyita chromosomes, era nga buli muguwa gw'olaba gulimu chromosomes 23. Kyaki bagamba nti omuntu alina chromosomes 46, ng'omuguwa ogumu gulimu 23 n'omuguwa omulala gulimu 23, naazigatta 23 23 zijja kukuwa 46. Simanyi oba okitegedde bulungi. Egyeweta ng'emiguwa gye tuyita helix. Wano mu kifaananyi giri ebiri, buli gumu gulimu chromosomes 23. Gibeera ebiri, gibeera 23 23, nti 23 23 zigatte zijja kukuwa 46, ze bagamba ze tuyina. Kakati chromosome kyekyo kyolaba ekiringa X. Kati chromosome zino ze zeetika genetic information. Bwe ngamba genetic information mba ntegeeza height yo, obuwanvu bwo, color y'amaaso go, color y'enviiri zo. Gamba ze zeetika genes ezo, zeetika information. Ono igwe olimu genes ez'obuwanvu, ono gyeri alimu bumpi, olususulo lwa black, omulala alina lwa chocolate, omulala alina lwa brown, igwe tonywa mata na sickle cells. Ebyo byonna obisanga mu chromosome, biviira ddala ku bazadde bo. Kitaata wo abeera ne sickle cells, naawe emikisa mingi ojja kuzaalibwa nazo, kubanga ze zeetika information okuva ku bazadde paka ku baana banakuzaala nazo, osobola okuzizaala n'omulala. Lwaki nze omukazi owange tusooka kukebera genetic information ne mumanya information abakwatako? Muyinza ozaala omwana nga mulwadde, ogambe omwana alina sickle cells, ozirina ne mama we tazirina. Kati ezo genes zibeera zaalimu nga zibeera hereditary, oba osobola ozisikira, oba osobola okulaba nti ewaabwe w'omukazi bawangala paka ku myaka emeka, awa zino jjajja aliyo wa myaka emeka, okomanya nti bano bafa bukadde, bano bafa birwadde, bano bafa mangu. Information oyo bamukeberera ddala. Oba ogenze mu ddwaliro n'obisaba, bajja bikolera nga bamuyina ebirwadde nga tomanyi gye kyava. Yes, kitambulira mu famire. Ewammwe buli aweza emyaka 50 yafa, oza nti babeera bakuloga, nga kibeera mu DNA, bamu ekirwadde ekibeera kibatta, genes zibeeramu. Ekyo bino nze mbikola nnyo, temala gagwirana. Mwe mugwirana ne love, abira nti ensibuko ye ebeera DNA. Owasiza wandwadde ye tava mu ddwaliro. Kati nga bano bajjeri, omufumbirwa leero enkyabeera ku kitanda, osobola tewali buzibu, osobola okwagala yina gw'oyagala, mutima gwe gusiima gw'ogenda naye, ebisigadde n'abatonda yabasazeewo. Mubamu abantu nga banjawulo, nga omukyalo ono yali amanyiddwa nga Hania Lux, yanoonya akasinema ke, alina cells ze nga tezifa, kati zikyaliwo, bazikozesa okujjanjaba abalwadde ba kansa. Kwegamba yali immortal. Nga omanyi bano abayaayi bamukolako experiment mudiri, bamusikamu omusaayi, bano nga bo bennyini bamusi gamba mbu ate yafudde cervical cancer. Yafa dda, yafa mu 1950, naye ne kati cells ze zikyaliwo namu bulungi kubanga tezifa. Njagadde kuwa example nti mulimu abantu nga bo banjawulo, genes za njawulo. Kakati chromosomes nga bwe nkugambye, ezo zolaba eza X chromosome, tusangamu kye tuyita autosomes ne allosome. Munda mu chromosomes tusangamu allosomes. Allosomes ezidetermininga either musajja oba mukazi, ziri responsible ku kikula ky'omuntu. Olwokuba ng'ozaala bawala bokka, balenzi bokka, zino ze zivunaanyizibwa. Eri pair emu yekola namba 23. Kati autosomes ziri 22. Autosomes ze zivunaanyizibwa ku biri byenkugambye ebyensikirano: tonywa mata, mulinamu sickle cells, mulimu anemia, mumera ebiwalaata. Zino autosomes byonna bisangibwa mu chromosomes. Sagala kikubuzebuze. Autosomes ziri pair 22, kola ate allosomes eri pair emu. Pair 22 bw'ogattako pair emu zibeera pair 23. Kywa ono wagamba nti 23 pairs of chromosomes. Omuguwa ogumu gulimu 23 n'omuguwa omulala gulimu 23, ze chromosomes 46. Munda mu chromosomes mwe tusanga autosomes ne allosomes. Autosomes 22, allosomes pair emu, zeze 23. Gwe kikwate bw'oti: mu muguwa ogumu gulimu chromosomes 23 ne muguwa omulala 23. Kati gwe kikwate bw'otyo. Tunaba tutandika, kubanga bino nkuwa bye basomesa mu ssomero. Ndowooza kanzije tutandikirewo. Positive energy always creates elevation. Peace and love to the gods and goddesses. Ashe gane mukanaddako. Bye.